Mu kitundu kino tugenda kulaba engeri Museveni gye yatuukamu mu maka ga Luttamaguzi. Nkwaniriza mu mboozi yaffe eno gye tulimu ey'ebitaanyumizibwa mu lutalo lw'e Luweero. Zirubega Ibrahim Kasinga era nkwebaza okunyumirwa emboozi zino. Kutegeeza nti mu kaweefube w'okulwanyisa omusujja gw'ensiri weesiige Ropa Free Mosquito Repellent okwewala ensiri okkuluma nga tonatuusa kaseera ka kwebaka mu katimbako. Ate era nkutegeeza nti weekwate Lubega Designs basobole okubeera nga bakutungira buli kika kya lugoye ky'oba weetaaze omuli amasuuti, essaati, empale ssaako n'ebirala ojja kubasanga ku Lumo Street ku Jemba Plaza mu Kampala. Nga bwe twalabye mu kitundu kyaffe ekivuddeko, enkolagana y'abakwatamundu aba NRA ssaako n'amaka ga Ssebyala yali y'amaanyi ddala myaka gy'olutalo gyonna, era nga baddokita baabayeekera nga be bajjanjabanga ba Ssebyala n'okubawa eddagala. Essanyu nga bwe litabeera lya lubeerera, embeera yatandika okufuukuuka. Wilberforce Kanyerezi n'attibwa mu lutalo Kafungulankete olwali olw'Ebukalabi mu 1983. Ono ye yali omwana wa Nnaalongo owookuna era nga ye yali omugganzi. NRA bwe yalumba aba UNRA yakubibwa bubi nnyo era Kanyerezi y'omu ku abo abaagenda mu maaso n'okulusuulamu akaba. Oluvannyuma lw'okuziika Kanyerezi okwali okw'ekimpowooza ennyo, olutalo lwazzibwa mu mambuka ga Bulemeezi ne Ssingo. Olw'amaka ga Ssebyala gaasanga akaseera akazibu Ssingo nga gava mu kizibu ekimu ne gadda mu kizibu ekirala. Era entikko ya byonna nga nennyinimu Ssaalongo Zaakayo Ssebyala alusuddemu akaba. Nga Ssebyala tannaba kuttibwa, ye n'ab'omu maka ge baali batambudde eŋŋendo mu bibira by'e Mubende, Mityana, Tekaku ne Kyankwanzi. Oluvannyuma lw'olutalo lw'e Bukalabi mu bbanga eritaweza mwezi, aba UNRA baakunga eggye eddene okubeera nga bafeffetta abayeekera okubamalirawo ddala mu magombololo okulima ku Lubita ssaako ne Kapeeka, era ng'ekikwekweto kino baakituuma Operation Luweero Triangle. Mu kikwekweto kino baggala enguudo zonna ennene n'ezo ezisobola okuyitako ebidduka ku nguudo okuli Kampala Ggulu ne Kampala Busujju Kiboga. Museveni yasooka n'akuba enkambi e Bukomero ku kyalo Nakaziba mu kiseera kino nga yeyitibwa disitulikiti y'e Mityana, era ng'enkambi eno yali ekubiddwa ku ttaka ly'omugenzi Paulo Kavuma. Lumu omulaalo wa Kavuma yagwa ku bantu baatamanyi bwe yali ng'ali mu kulunda. Abayeekera baayogera naye n'omulaalo n'abatwala ewa mukama we. Olwo Museveni n'ayogera ne Kavuma era okukakkana nga Kavuma akkiriza okuwagira olutalo luno. Museveni kye yali asinga okwagala kwe kumubuulira ebikulu ebikwata ku Bulemeezi n'okumanya ekkubo erimutuusa ku luguudo olugenda eggulu. Oluguudo lwa Kampala okudda eggulu lwe luguudo olugatta ebitundu ebisigadde ku bukiikakkono bwa Uganda, era nga kaseera ako ye wali wasinga okusibuka ab'amagye abaali mu UNRA, era nga kye kitundu gavumenti eyaliko eya UPC gye yali esinga okubeera n'emirandira. Olwakino abayeekera ba NRA baalina ensonga ez'enkizo okubeera ng'ekitundu kino bakitunuuliza n'eriiso ejjogi. Ensisinkano ya Museveni ne Kavuma yali yakira oluvannyuma lw'abayeekera okusanga okusoomoozebwa n'okulumbibwa amagye ga Tanzania kye baali tebasuubira. Abatanzania baali bakyali mu ggwanga oluvannyuma lw'okuyambako bannayuganda abaali mu buwaŋŋanguse okubeera nga basindiikiriza Idi Amin. Wabula Kavuma yasikatira ku kyokulagirira musajja mukulu ono Museveni ebitundu eby'enjawulo by'ekitundu kino eky'ebulemeezi, kwe kusalawo abatwale wa Alaniyiga Bomboka yali omukubi w'ebifaananyi ku kyalo Nakaziba kubanga yali ategeera bulungi ekitundu kino. Bomboka yalina amaka abiri, agamu nga gaali Bukomero Nakaziba ate nga malala gaali gasangibwa Kikandwa mu ggombolola y'e Ssemuto mu disitulikiti y'e Luweero. Kavuma yasaba Bomboka akulembere mukwano gwamutuusa e Bulemeezi. Eyo ekiro mu Ttumbi bwe batyo baasimbula ne bayita e Masiriba ne basala omuggamayanja okutuuka ekyererezi Namirembe yogayoga nga bali Kirema. Ekibinja kino kyawukanira buli jjanga mu lusaalu lw'ekitanywebwa okuliraana essomero lya Kirema Primary School, nga wano Bomboka we yategereza abayeekera nti batuuse mu kitundu eky'ebulemeezi era obuyambi bwe awo we bukomye. Kyokka yabajjulira mukoddomi we Lawrence Ssebyala era nga yali Ssebyala oluvannyuma eyayanjula Museveni ewa Luttamaguzi
omusajja gavumenti ya NRM gwe yayogerako ng'omuzira mu bazira mu lutalo luno. Wabula olw'okuba Bomboka yalina ekifo ku maaso ate nga ne kitaawe y'omu ku Museveni abaazirwanako mu Ssematalo owookubiri yamugaana okwegatta ku bayeekera. Kyokka kirowoozebwa nti ye muntu wa bulijjo yasooka okukulembera abayeekera ku lugendo olusoba mu mayiro 20 ku bigere. Mu lugendo luno eggaali ye yakozesebwa okutambulizaako ebintu ebyali ebizito. Abayeekera nga bamaze okutuuka ekikandwa baakuba enkambi gye baayita Lutta. Webale kunyumirwa byafaayo, naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba? Naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka. N'olwekyo ezo zeewale nga weesiiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali nsiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Africa ewandegeya, Spring ne Camcare ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. Kujjukiza nti gwatera okutambula n'ogendako mu Eastern Region oba mu Mbale, kozesa Hilltop View Hotel. Pereza yaabwe ya mulembe ate nga tebakolagana na mwenge. Baakuba enkambi gye baayita Lutta nga bayambibwako Luttamaguzi, Kurani Magoto, Patrick Senkali mukoddomi wa Kezironi Sonko n'abantu abalala ab'oku kyalo. Okuva wano abayeekera baatandika okuwandiika abayeekera abalala okubeera nga babeegattako nga kw'otadde n'okubatendeka. Luttamaguzi ayogerwako yali muvubuka omumalirivu era nga mu kiseera ekyo yali akolera mu kitongole ky'eggombolola eky'ebyokwerinda ng'omukuumi. Ekifo kino kyayamba nnyo abayeekera kubanga yali amanyi abantu bangi be yabatuusaako era nga baawagira olutalo luno n'amaanyi gonna. Yalina owooluganda lwayitibwa Mukuuma ng'abeera Mugogo, ng'era ono yalinyisibwa n'amadaala n'afuuka Lutenanti Kano. Lutenanti Kano Mukuuma yali mukyala akuze era ekitiibwa kino kyamuweebwa buweebwa olw'ebyo bye yakola mu lutalo. Luttamaguzi yalina ne kojja wa mukyala we ayitibwa Kyobe ng'ono amaka ge gaali Matugga ku luguudo lwa Kampala Bombo. Bano nga bamaze okukuba enkambi gye baatuuma Lutta mu kitundu eky'ekikandwa nga bayambibwako Luttamaguzi, Museveni yattukiza ensonga y'okutuuka ku luguudo lwa Kampala Ggulu. Olugendo luno lwabayisa mu bitundu okuli Kalege, Kayunga, Semuto, Kanyanda okutuusa lwe baatuuka mu maka ga Lutenanti Kano Mukuuma e Mugogo. Wabula enkambi endala yakubwa e Mugogo era wano Hajja Buddu Nadduli we yeegattira ku bayeekera. Museveni n'ekibinja kye nga bakyakulembeddwamu Luttamaguzi baayita mu bitundu by'e Kalasa, Mulira, Kavule, Gombe okutuuka e Matugga ku luguudo lwa Kampala okudda eggulu. Museveni yasisinkana Kyobe e Matugga eyafuuka ow'omugaso ennyo mu lutalo luno era nga yali Luttamaguzi eyakulemberamu Museveni okugenda emigadde okuliraana ekifo kye bayita mayiro 18 we baasinzira okufuna n'okukwatagana n'emikwano gyabwe emiggya. Era ng'egimu ku mikwano gino kwaliko Kisitu, Godfrey Kazibasaako n'abalala bangi. Omuduumizi w'abayeekera kye yakola kwe kuba enkambi okumpi n'amaka ga Kisitu. Mu kiseera ng'ali ewa Kisitu, Museveni yakwatagana n'ababaka ba pulezidenti w'eggwanga erya Libya Muammar Gaddafi. Bano baasisinkanira wa Godfrey Kazibwe kubanga ye yalina amaka agatunuulikako. Era nga mu kiseera ekyo yali akolera mu kibiina ekigatta ebibiina by'obwegassi ki Uganda Cooperative Alliance. Ensisinkano yavaamu ebibala. Museveni n'agenda mu ggwanga erya Libya n'aleka eggye lya NRA eryali likyali etto. Wabula ennumba abayeekera ze baakolanga ku luguudo lw'eggulu z'abafuula ab'amaanyi nga musajja mukulu akyali mu ggwanga erya Libya. Abajaasi ba gavumenti baazuula enkambi y'abayeekera e Mugogo. Kino kyawaliriza abayeekera okusengukayo ne basengako e Kitebere, Buteza, Kanyanda, Kikunyu, Kawumu n'oluvannyuma ne basimba amakanda mu kitundu ekya Kitema Masanga.
Ekitema Masanga we wasooka okubeera enkambi y'abaduumizi b'oku ntikko ey'amaanyi ddala. Mu kiseera kino amagye ga gavumenti gaakwata abantu bangi mu kitundu ekyamigadde n'emugogo era ng'abamu ku be baakwata ne babaggalira mu nkambi y'amagye Bombo kwe kwali Kazibwe ssaako ne Nadduli. Kazibwe mu kwogera kwe yategeeza nti Nadduli n'abasibe abalala ab'ebyobufuzi baakakibwa okukulemberamu abajaasi ba gavumenti okubatwala ekikandwa eyo Luttamaguzi n'abalala 8 gye baabattira mu mwaka gwa 1981. Era nti Nadduli yeerabirako n'agage nga batta Luttamaguzi. Kazibwe ono yasobola okusimattuka ekkomera olw'okuba omu ku booluganda lwe yali yafumbirwa omujaasi eyali mu nkambi ey'Ebbombo. Era ng'olukwe olw'okutoloka mu kkomera lwakolebwa nga tebannaba kulumba kikandwa. Kazibwe ono oluvannyuma yafuukako RDC yatottola engeri bambega ba gavumenti gye baazuulamu ebikwekweto by'abayeekera mu kitundu n'abantu abaakolagananga n'abayeekera nga Museveni akyali mu Libya. Ono yategeeza nti abantu abalala baakwatibwa okuva ewa Luleeta Mugogo teekako n'ekikandwa. Mu kkomera ono gye baali baamusibira abajaasi Kazibwe baali baamukozesa obulimu obutonotono okuli okulongoosa ofiisi nti kyokka yabeeranga tayambadde essaati wadde engatto. Olwo abooluganda lwe bwe baazuula obunafu obwali mu bakuumi ne batandika okutegeka okutoloka kwe. Ono baamufunira engoye n'ayambala bulungi n'atambula okufuluma enkambi olwo Nadduli n'amuleka ng'ali mu kkomera. Banne bangi bwe baakwatibwa baatulugunyizibwa ate abalala ne battibwa. Abakwate baakakibwa okwogera enkambi z'emugogo ne kikandwa we zisangibwa olwo amagye ne galyoka gazizinda. Era ng'eno ye yali engeri gye baazuulamu Luttamaguzi nti akolagana n'abayeekera.